Okutambula Kulaba Okudda Kunyumya ye program jengu tusako ku Nyondo Media ngamanya yenze Nyondo Rozet. Omulabi wafe omulungi owa Nyondo Media obale kwe kumira ku Nyondo Media no beranga otusupportinga mu ngeri ez'enjawulo gamba nga okommentinga okusubscribinga okulikinga mpozi nokusharinga ko abantu abayala bonna. Newayo okubanga nkutusako mukwano gwange ayiranga nsinzide wano Dubai ekintu kyonna ekisanyusa oba ekirimu okuyiga oba ekirimu okuyamba omuntu yenna ngenda maso nembera nga nkizuula natera n'ekikwesa bulambalamba ku Nyondo Media era nga olunaku olwaleero mbadde ntambulatambula eyo anti okutambula kulaba okudda kunyumya mbadde ntambulatambula eyo gye nsangidde mwana muwala ayitibwa Nash naye nga alabika bulungi nnyo nga bw'omulaba olususu athletic kafiga kyekyo natera ne haiti nga mukyala ali perfect. By the way, ninsala okubanga muleta kuwano ku Nyondo Media natera agende masuno okubanga atunyonyolamu ko ye akikola kye kubanga alabika bulungi bwati tusanyusa okulaba mukwano nange nsanyusa okusisinkana kale dia oli mukyala musiraamu oba ni mchana msilamu ya tamatole kusalamu mananga. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Msili mtia manange. Mananga badi ya Uganda. COVID, inga mlawine COVID mikwano. Na imbade sababu mwambale maski. Uyo mwa kubidize mune mananga wona uoboli. Muna vengalo. Mulekera okwekyalira kyalira nze bwe mbadde ngamba buli omu abeereko waali tusobola okutaasa obulamu tumufudde nnyo amatumina kubafa bannange ndi muli mama wange alugendeddemu olwaleero bannange bannange mwambale masiki mwambale masiki mwambale masiki naye nga tuvuddeyo bannange amnashi bannange amnashi glo ndi wane Dubai bannange ntunda ekizigo kyammwe weyetaze ekizigo ekyokweruka wekiri ayagala osigala mukalayo wekiri ayagala obeera nga Rozet bannange watusedda mpozi tweyanza nnyo Nash ogenda maaso n'okubanga owa obubaka abo abali e Uganda by the way nga nange njagala okwemfathaizinga ku point eyo mugende maaso n'okubanga bannaye nga munaaba mu ngalo natera mugende maaso n'okubanga mukola ki nga mutwalira ddala abasawo kye babagamba ne mbanga mukolera ddala ekyo olw'ensonga nti naffe tuli eno naye ate tubeetaaga tugenda maaso n'okola emirimu gyaffe ne tubeera settled ne tubeera oke singa nammwe mubeera oke naye ate bwe mubanga mutufaako mu ngeri emu oba endala naffe tunyolwa era tunyolera ddala katugende mu maaso ne Nash bo abeere nga atunyonyola products zino z'alina naye kennyini zakozesa n'abeera nga alabika bulungi bw'ati ogambye olina ekizigo ekyerusa nina ekizigo ekyerusa nobanga omuzungu nobanga omufiripini bannange nga tebakwawula na muyindi nina ekizigo kyaffe ekyo obalansinga bulungi nolabika bulungi kuwa ekizigo nenkuwa sabuuni nenkuwa oil nobanga olabika bulungi nnyo ddala mulimu bana abakyala agamba Nash fesi eganye okwekana n'ebigere bannange jango wa Nash glo ojja kuba watuse dda tutabula ekizigo kyaffe ekyo nga kirungi nnyo ddala nenkuwa sabuuni waffe n'omunaaba nenkuwa oil n'okesi ga nobanga obalansinga bulungi nnyo ddala nina mu bana abakyala bagamba bannange Nash nganye alasigale mu kala yange bannange kuleka mukalayo nenkujjamu embalabe nenkujjamu ebyo bisipotisi nenkujjako omugaba nenkujjako buli kimu ekikuli ku lususu n'osigala mukalayo ate nonyirira n'osigala ng'olabika bulungi naye ng'osigadde mukalayo wabula ngaakujjako skin rashes endwadde z'ensusongezo mpozi Nash ekintu ekyo kiyinza kumalanga bbanga kisinga omuntu abeera akoseza products zo okulabawo enjawulo enjawulo wiiki emu oba olabyewo enjawulo wiiki bbiri weziggwerako bannange oba oshanana bw'omweru oyerukira ddala oŋŋamba nti twerukee kubamba ne lightening ne extra katoto omukyala gamba naye zinyakubeera extra nina empeke bannange nina empeke nkuwa empeke n'oyeruka n'oyokiraka ddala waliwo bana bagamba nedda sagala mpeke Nash naye njagala nfaanane nga ggwe mukwano nange tutabula ekizigo kyaffe nkuwa ekizigo kyaffe kirungi ddala nekikufula extra nga tobalansinga nolabika bulungi nnyo ddala ne bana bakyala nanga mane ntangale mu katono mwenna mwatuse dda kuwa package ya feyo cream oil ne sabuni no mangola bika bulungi ye mukwano kugamba kisinzira gwe kyobera oyagade customer naye kyakolera omugamba nti njagala kubera nga njeruka nnyonyo akolera ekyo njagala kweruka mu katono oba njagala nsigale ku nacho yange naye nga nsigade nkola ki nga nyiya toyina mpiso nga basinga bakozesa mpiso nedda kisigo kyange kikwerusa oba n'omira empeke bannange mwe nnina mugaba olusolo luganye
njagala sports zo kana shimana balwa gaba neka growing oil banange naka growing oil ako tekakuleka nga bobadde omulabi waffe omulungi ali ku Nyondo Media omwana anyonyola lwensonga ati gamazima dala products ze zukola naye nga omulabi waffe omulungi akatumulemu katononyo na tera nga tukulaga ne products za Nash oberenga omanya bwe zifanana era tubenga tugenda dala maso nga tubanyonyola nga tubatusako ebyo bimwetaga kubanga mulaba tweyanziza temuvaako tugenda kubanga atudda. Omulabi waffe omulungi wale kubanga auche kumide ku Nyondo Media nange Nyondo Rozet natira nga tukyali ne mwana muwala alayika obulungi ennyo Nash wabula nkubiriza buli mukyala yenna aliyo yoba mukyala yenna alaba oba ali ku Nyondo Media genda maso munene n'okubanga nawe weefaako mu ngeri emu oba endala jjukira nti ekitiibwa ky'omukyala ye ndabika ye oba endabika y'omukyala kyekitiibwa kye era ne aluna yagamba nti ekitooke kifansarira namwe abakyala abali eyo amina abaami mba mwangala abakyala bambalabika obulungi mugende maso n'okubanga mubakolako nga mubawo ekibeetaga okubanga bakola ki nga balabika bulungi wabula tugenda kusooka n'okubanga tufuna ennamba ya mwana muwala awo tulyoke tubenga tweyongerayo ennamba yange eri 0582 762 585 nga gwali ali ebweru w'eggwanga otandika na +971 582 762 585 oba watuse dda nashi nashi ali ebweru w'eggwanga nga bw'okyogeddeko nga tali wano Dubai katugambe alitake alitake ali UK ali America ali South Africa nenga yandibadde yeetaaga products ezo zimutuuka kozitya ebintu ebyo nabyo mbituusa munaku bbiri zokka bweze nkuwa gwali ebweru w'eggwanga bw'odalinga leero tumale munaku bbiri maaso ng'ebintu byakutuuseeko dda sinawe sibituusa gwe weekwate Nash Glow ojja kunyirira wonna w'oba oli kakati banange ze tunaleese ebintu tunaleese products ez'enjawulo oyagala kugejja banayo obutono obukooye nina bodegaini njogeja nochuka nolabika bulungi banaye ate obunene bunyumira abakyala ennaku zino oyo abwetaaze banange nkugeza nogeja noleka bulungi nnyo ddala olwoba nonjagala hipsi Rozet ngaba hipsi nkuwa empeke nkuwa pawuda nkuwa sirapu nkuwa oyiro nina ebintu bingi nnyo ddala banange ebintu ebyonabyonabyona mbikuyola nembikuwa bwegola kutya ipsi ennaku zino abakyala mukyala gwosinka nayina ipsi mukyala gwosinka nayina ipsi ekitaali ngeekitaali emabega luli eri ebintu webiri waliwo anagamba nasokoddeko emabega ku kyakabina ne ipsi oli mira mpeke omukuba mpiso tunyonyole mukao briefly mbane powder mbane oil mbane mpeke mbane syrup mbane bintu bingi nyo dara tubane porridge mbane bintu bingi omulabi waffe omulungi owa Nyondo Media ali mukunyonyola Nash ebintu byonna byakozesa oba byayinza okuba n'okozesa naye tagenda agenda maaso n'okubanga abinyonyola nti obikozesa otya oba otya naye wetunabanga tukomyewo ku mulundi omulala ajja kubanga ayongera okubeera nga explainingako okusingakaawo obeere nga otegera ki kyayogerako kati nabana abakyala bagamba nkoyo olubuto olunene banange nsala olubuto nkuwa empeke nezikusala olubuto nkuwa cream kitwalanga bbanga ki okusala olubuto wiiki bbiri zokka oba wasaze dda olubuto lwa foro eddagala anywalinywe yesiga mbane eryokumira era omuntu waabaze mu inbox yange mbankunyonyola dozi y'obugendo gikozesa noba ngaolabika bulungi oyina mugaba embalabe zaagaana abina makula banange oyagala kuba n'omumwa ng'ogwange tosiga lipstick obeera ku nakyo namuvaako lipstick kinadegedo okubuuza nti Nash kijja kityo okubanga tolina kukalipstick kakrimu kaffe kenkuwa omumwa ne gubeera nga gweka bulungi nga tosiga lipstick ng'olabika bulungi kalipstick apefa kaffe kano kenkuwa banange omumwa gutereera nobanga teweetaaga nakubanga n'olususu nga luli soft nga bwolulabye sikozesa makeup sikozesa kintu kyonna naye mba ndabika bulungi kati bweyagala okulabika nga nze ayagala okulabika ekyenjawulo ennyo banange jangu gyendi
oyagala kugeja bode gaining muina olwo ne bana tayagala ntimene atenzo obunene buzita nawo sala oyiti walwa gamanza lubuto lwokka banange kisalo lubuto ne luvako waliwo na abakyala banga Nash haiti nange ninaka oyiro okasiga mmi chese kanno Nash kuja haiti okasiga mmunyingo choga mmutunga mungu badengo limumpi ogena maso nobiranga osubira kufendagale I mean osubira kubanga ofuna product eyo no jikosa ne weyongerako bulungi nyo weyongerako nga banga I mean nga wabaza mu inbox ye kunyonyo labo tuchikola oyilo yo musiga munyingo mubulinyingo kati echo chikola ko bachala boka obana aba michi bona na abami mu myezi ebiri bwaba ngamba banange banange nkuchusa nze nkuchusa nga tokoze plastic surgery nga togenze kusajali nogeja nga togenze kusajali no salama savwa gonega kugwamu nga togenze kusajali nolabika bulungi Aha, umulabi wafe omulungi munange nga oli ku Nyondo Media webale masino kubanga wekumideko. By the way, kanyongero ku emphasizinga kwene ensonga y'okuba nti ekirwadde e Uganda kyeyongeredde ddala. Bannange mbegayiridde mbasaba mugende masino kubanga munaaba mu ngalo, mwewale nnyo okubeera mu bantu abangi bamu lukale, muteekeko zi masiki era mukole n'ebyo byennyini muteekeddwa okukola mbeere nga munaye musigaza obulamu. Nsigadde nga nze Nyondo Rozet vs Nash, genda masino kubanga otumirako oyo yena akulaba wayina kuyalira dde kutumirako. Nokwebaza kuba customer bange bannange Abu Dhabi alaimi lasulukaima Dubai wane deira wendi bannange sawa zino oba nebazaninde kani mwebale nnyo ba driver bange mwina ba delivery guys bannange mukola chama nyimbagala nnyo sigadde nze Nash mweraba atoyanziza nnyo mpozi nawe Microsoft sonko kubanga omulimu gokola gwa manyo kubera ku camera na tera no directing awebale nnyo webale edala mulabi wa form lonji tukusibu de bela mlonji atakumira mpera akutukumire tunadamu olundi.